naye nze nga kansala sitting kansala aliko kyewuunyisa nti omuntu gwe bawadde kkaadi wa muluka ogw'okumuliraano ate gwe basindise wano ajje mu kitundu gy'atalinaako yadde akakwate ebibuuzo bye batubuuza vetting ze batuvetinga naye batufudde ennyumba ze basenguseemu naye twataddeyo okwemulugunya kwaffe saagala mutonoonere budde anga abantu banyiivu si ffeffeka abeesimbyewo wabula n'abalonzi nabo banyiivu. NUP ekolenga ekituufu ewenga omuntu oyo ali mu bantu akolera abantu kwakati kyetufunye baleese abacandidates ababbi lwaki tebampadde etiketi ensonga ngimanyi nagana okutambuza mufumbiro wayiswa balumiriza nti n'akakiiko anga abantu banyiivu si ffeffeka abeesimbyewo wabula n'abalonzi nabo banyiivu. byebyo ku lunaku olw'okutaano olw'omukaaga lwakutaano ku Friday ekibiina kya National Unity Platform kyafulumya enkalala z'abakansillers balina okubeera nga bagenda okuba nga bagenda bakwatira bendera saako ne bammeya actually kutandikira ku level ya meya waggulu ku lord mayor ba city mayors ba LC5 town council mayors n'abantu ab'enjawulo abafulumizibwa abafuna kkaadi ab'enjawulo amannya gaafulumira omwo mwe mwali zishookazi ng'abantu ab'enjawulo betusuubira nti be balina okubifuna kkaadi badde bafuna kkaadi ne batazikola ki ne batazifuna omwo mwalimu botulowooza nti bakukibiina nnyo betulowooza nti no babaddeyo bakansulazi baggyibwayo bakansulazi abapya ne bakola ki ne bateekebwayo kaakati ekisooka okulondebwa kw'omulundi guno naddala mu bitundu mu metropolitan naddala Kampala ne Wakiso challenges ezimu ezasoose ebitundu byagattibwa ogenda kusanga nga mu walodi mayor mu lord councillors awabadde bakansala ebitundu ebibadde bikiikira buli constituency ebadde ina bakansala babiri abasajja n'omukyala omu kati kye baakoze bakwata constituency emu ne bagiwa kansala omu ne bagitemako ekitundu ne bagigatta ne constituency endala ne kikola kansala omulala omu so ekifo ekyandibaddemu abasatu kisigalamu abantu babiri kati ekitegeeza nti nno newatandibaddewo baagala bifo ebyo already ababadde abamu baadde balina okukola ki okuvaayo kati ate okwo ne kugattako abalala nabo ne bajja mu bungi nga nabo basaba ki kkaadi ekyo kimu kyekizibu ekyasookedde ddala okuba nga kyaleese obuzibu mu kkaadi kaakati ekyokubiri of course lyessuubi buli omu bwajja okufuna kkaadi yabafuna ki naawe ekibuuzo nti bwebanga kkaadi yabaddeemu ng'abantu muliko mukaaga mwali musuubira bagigabane batya kyovala nti kyali kyamakulu nnyo nze ndoza tekikola makulu kuba n'abantu 20 bonna nga bakanya kkaadi ki mulina onnoonya engeri yonna abantu abo gye bakendera ne basigala abantu babiri kale basatu naye kati osanga abantu 5 nga buli omu akayana nti kkaadi yabadde yange nga gwe bagiwadde omu ayina abantu abalala 5 bagamba nti ina kuba yange nga ne bali abatano bakkiriziganya nti nno omu ku bo yalina okufuna kkaadi naye nga bonna bakola ki bonna nga bawakanya bagamba kkaadi yabadde yange banzibe kkaadi buli omu ayagala ebeere yiye tewali akkiriza nti kati alina kuba yooli naye bitono nnyo bye nategeddeko ekisooka vetting esooka eno waggulu mu bameeya kubanga enkiiko ezisinga mu kisanja kino ekiwedde ezimu zibadde ziyiika nga meeya takkirizigana ne bakansala bakola nabo kakati prosesi y'okuvetinga muno nga bamaze okujja ne bakuvetinga bagenda ku ground ne babuuza abantu
ne meya aweereddwa kkaadi naye acontributinga kinene ku butafuna abo oba okufuna kkaadi ku bakansilazi abamuweebwa okay. kubanga era lukiiko lwe lumu lwagenda okukola nalwo yensonga yemu lwaki nadde mpulira abamu bagamba nti okuba meya tetukolagana naye yensonga okay. kati naye alina kyacontributinga because nakyo tekikola makulu okukwata meya n'omuwa kkaadi ate n'omuwa abantu batakole nabo olw'abantu lwatajja kusobola kukola nabo wadde nga tekiri 100% nti abameya babawa but it contributes era ojja kusanganga mu bantu meya be yaproposinga nti bane nja sobola okukola ne bano ku 10 abantu nga 50 babamuwa bagamba kale baabo olukiiko lwo lwogenda okukola namwe musobole okubanga mugenda mutuusa ebiruubirirwa yemukola naye ate mu mbeera y'okuguguba n'okkaaya na waliwo abakkiriza nga nze mpanguddwa banyimye kkaadi mu butuufu nga tolina jimpa nga yakkiriza